ambuno ba NRM naba mubali mubira banga bali mubuinza ba NRM yet you're not one of them, you're not among them. So lero ngenda kuogera na bana Uganda boka kale tukole chi ngaba na Uganda njagala okugamba bana Uganda abali mu UPDF abali mu SFC mu bitongole byonna era njagala okutumirako mikwano gyange aba CMY abembuya kati mutudde mundaba baagala nnyo kuba nammwe nakitegedde nti munjagala nja kujjawo mbalabeko bangambye munoonya nnyo nnyo nja kujja mbalabeko mmwe bavubuka mmwe mulekeraawo okutiisatiisa abantu. So era mukimanye nti mumwe mulimu abeeprofayiringa mukuba abaana nga mubataddeko ebikookolo ne batabalaba mumwe mulimu ababaprofayiringa era nga bamanyi ne gye mubeera mujja looza mbu tewali abamanyi mwenna mumanyiddwa njagala mbategeeze nti mumanyiddwa mukuba abaana nga mubataddeko ebikookolo ne mubakola bye mubakola nga mulowooza tebabalabye tebabategedde mumwe mulimu abaprofayiringa bannaabwe nga bakooye ettemu lyemukola ku baana bakooye ettemu erikolebwa ku baana ab'enganda za John Bosco Kibalama n'ab'enganda za John Bosco Damulira muddeemu essuubi ebitundu 85 ku buli 10 abantu bammwe gye bali ne Ssemuddu ab'enganda ba Ssemuddu muddeemu essuubi ebitundu nga 65 ku buli 10 abantu bammwe gye bali tujja babuulira ebisingakaawo nteekateeka okukola lorokoolo mu CMY mu Chief of Military Intelligence awo egundi embuya ngenda kukolayo lorokoolo anytime muddeemu essuubi ebitundu nga 65 ku buli 10 abantu bamwe bayinza okuba si be bamu ku baafa gye bali mujjuba benna bagamba nti baali baagala batwala bweru bagambe embunno baagenda bweru waliwo abantu be bali mu kulabirira mu CMY banyirira batukula gye bali baagala babaleete bawe obujulizi nti bo gavumenti si ye yabawamba baalemu bafulumya ebweru kuba twabikuba babalabiririra eyo mu CMY wansi mu mpuku sawa yonna bajja bata mujja kubalabako nga bajja nga bagamba nti bo gavumenti tebakwatangako. So njagala nkakase mmwe aba CMY nti mumwe mulimu ngenda kukola lorokoolo awo ngenda kujja ate ngenda kujjira mu bitiibwa nga nnyina kyepe abamu kumwe temujja na kuntegeera abantu ba Ssemuddu abantu ba Ddamulira n'Eddamulira muddeemu essuubi abantu bammwe ebitundu 65 bwe muba mubadde ku 20 muddeemu muli nnyo mukomewo ku 65 abantu bammwe gye bali Ddamulira n'Eddamulira gye bali. Kale tukole ki kyengenda okuba nga njogerako leero mu byawandiikibwa bino wandiika Abakolinsi ekyokubiri essuula 13 Second Corinthians chapter 13 yeye esembayo mu Corinthians chapter 13 from verse 1 to verse 13 era eyo essuula ya 13 era eyo n'ennyiriri 13 zonna tujja zisoma mukama bw'anaaba ayagadde tugendagenda mu Luke 15 from verse 11 to verse 23 Bakolinsi ekyokubiri 13 okuva ku nyerosoko tuba kule 13 ne Luka 15 okuva ku 11 mpaka ku 23 wansi w'omutwe ogubuuza ekibuuzo tukole ki kyetugenda okukola ansi eri awo nga tukyongera ku kiri ekyeggulo waliwo ebintu bye tugenda okulaba bye tulina okukola eggulo twabuuziza tukole ki ku bye tulabye ne bye tuwulidde ne bye tuyiseemu tukole ki bayibuli yagambye etya baani abajjukira obubaka gundi obubaka bw'eggulo bali bwe baakitegera ne beeyongera okukkiriza ne banywerera mu ekyo kye bakkiriza kubanga gwe baali balina baamulaba ng'ayogera n'ennyanja n'eteeka n'abawonya amagombe ne bamanya ono bw'aba ayinza okwogera n'ennyanja n'eteeka gwe tulina obeera naye mujjukira enjiri eyo bajja gireeta mu bigezo end of term temukuba ku ssimu yange
Kati olwaleero kiki tugenda okukola okwongereza ku kiri part 2 tukole ki nga bannayuganda. Soka benda njagala okwetondera abantu bannanyina message munsonyiwe nyina message ate nga nziramu message naye wallahi mmalirizanga nninga atalina kyakoze. Wenango ina message je wampa tonaba kujiulira sinaba kukuddamu bannanyi munsonyiwe njajiddamu ebintu bituvuga speed naye Katonda nga bwali omulamu ushaloza kani. Okusoka bena njagala kubebaza abantu bena nayogera ko wano ku baganda baffe abali mu makomera omuli ne mama wa Olivia Lutaya nga Lutaya yampereza message okubanga tuyamba ku mami we. Olwaleero nsobodde okwogera ne mami wa Olivia Lutaya nanyinyonnyola byayitamu era mbadde ninawo kyenina njagala kubebaza mwena abayimiridde naffe abadde alina obwetaavu obw'enjawulo. Yes, bonna tetusobola kubumalayo kubanga era abadde angambye nti babadde bamuyise n'okukitebe nga waliyo ensonga era mukubidde ava ku kitebe bambi era nga yeebaza ab'ekitebe bayimirira naye era bayimiridde naye mu bintu bingi naye abadde alina obwetaavu ate bwakugamba bwatasobola kwogera oba oli awo oli omwana bwe yatuma nti batugambe era maama ne mutuusaako ekyo kye mbadde nnina nga kijja mmukolera kijja mmutambuzaako nnyinza obutabyogera bingi naye ggwe ky'obumanya mama Olivia Lutaya leero njogedde naye era ne mbaako kye nkozeeko ku ekyo. Mukama abawe omukisa ate n'abaana abali mu kkomera tujja kugendayo nabeera tubakyalire kubanga waliwo abantu abasindise obuyambi ku saidi eno ey'ensawo na biki na biki nabo tujja kugenda tubakyalire next week kubanga olunaku luba lwakubiri twatuuse leero nga tetunaba kufuna maaso bulungi kuba bangi abamu baddagala abamu baabiki naye ye maama wa Olivia tumaze okumusisinkana n'okumugyamu somehow ya so mwebale nnyo mwebalire ddala mukama abawe omukisa. Eyo nga nvuddeyo era bw'oba osobola bw'oba ng'oyagala ennamba ya mama Olivia Lutaya you can inbox me nenjikuwa n'oyogera naye ya bw'oba oyagala okumutuukirirako ddayo direct kubanga waliwo abantu abamu bambi be baawanga obuyambi nga tebutuuka obuyambi bwa Olivia Lutaya n'omwana we naye gwe wenna ayagala okumusisinkana ngona kyagala omuwa direct ennamba ye njiina osobola okujja n'oginsaba nenjikuwa. Ekintu ekyo nkyagala nnyo ya bwabaawo ngoyala mutuukirira direct nkukakasa nti ennamba njiina osobola okugikuwa n'omutuukirira. Kale nziramu okubajjukiza buli muntu olina okubeera mukuumi wa muganda wo. Bannaffe bangi abali Uganda ffenna tuli target eri dictator Museveni bw'aba akyaliwo naye waliwo abantu basimbyeko ennyo amaaso abayisiraamu bannayuganda. Sheikh Kitisinga afuna obuzibu buli musiraamu yenna owe NRM tumutunge ku luti. Senga Sheikh Kiti afuna ekizibu kyonna buli musiraamu yenna owa NRM atemwetemwe binjugira mbimanyi. Senga Museveni ayongera okutta abasiraamu okutta bamasheeki mu ggwanga Uganda abasiraamu mukwate jambia Allahu Akbar Allahu Akbar tutemeteme abe NRM abasiraamu. Senga waiswa mufumbiro atemulwa Museveni yagambye waiswa mufumbiro atemulwe mu cold blood. I repeat abasoga senga waiswa mufumbira atemulwa buli musogo we NRM atemwetemwe mu cold blood ente ebitooke abaana n'abakazi waiswa mufumbira obwatemulwa tusoka kuziika be NRM tusembyeyo waiswa mufumbiro waiswa mufumbiro obwatemulwa tusoka kuziika basoga bonna be NRM ninkurudingi kadaga. Hey.
singa Sheikh Burhan kiti atemurwa tusoka kuzika basilamu abidarimu wano wetulaga kati yegendo okubenkola buli omwabeere mukumi wa munne eyo nvuddeyo eggulo nakoze video ne mbabulira ebintu bingi era ne mbakakasa nti tukyazuula ebintu bingi okuva ebyekiteezi lwe byavaawo ndi musanyufu olw'ensonga zino wammanga abantu babbe endobendo eryo bakonfaminga roadblocks bwe nazoogeddeko bazijjukidde kwolwo ekiro ku lwomukaaga waliwo roadblocks nyingi nnyo paka ne kusaidi eri ey'ematugga awo wonna akantu ako konna konna ekyekyondo kyonna kyonna ekyo buli kkuba erigwa nga liggwa oba liva mu kiteezi nga lirina gye ligwa lyaliko abasirikale buli muntu yakikakasizza nti kituufu waliwo abajjukidde nga drone ebadde etambula waggulu mu kiteezi ennaku ezo zonna kosta gye nayogeddeko ne double cabin ezibadde zijjawo abantu abali okumpi ne kasasiro bawiti n'ensinga nti kituufu bituufu emmotoka ezo zibadde zijja katulwaliro mugenda kuva enviiri ku mitwe ebiriwo ekirala kye nasanyukidde nnyina ebintu bye mbadde mbagamba okuva ebyekiteezi lwe byagwawo nabagambye nti bagenda bagamba ebintu bino wammanga bagenda bagamba nti tufunye ba investor abagenda okutuyamba ku nsonga eno Dorothy Kisaka yakyogedde mu mawulire g'ekiro gaabaddemu baakitulamu mu meeting jjo ne bakikomunicatinga ne mbagamba bagenda bagamba temuddamu okujja amawulire ku mukutu omulala tutaddewo akakiiko ak'okuteekamu amawulire nakyo ak'okuwaamu obujulizi nakyogedde wano ku puroguramu nagenza okutuuka ku mawulire nga byebiriko ekiro ne biyita ku mawulire nga Museveni yabiwadde Dorothy Kisaka era ne mbagamba abantu abaayogedde ebintu ebyo bagenda kuwambibwa bagenda kumenya amayumba gonna mu mita bibiri n'asasiwakababwe okuva kiteezi wakoma oba landfill wekoma tulekewo mita bibiri ekyo ziringa ebisaawe by'omupiira bibiri tulekewo buffer zone abantu abali mu katundu ako konna baveewo tugenda kubajjawo agamba nti bagenda kufuna musigansimbi alongose kasasiro akolerewo ebintu ebirala tufunye ba investor abatandiseewo omulimu ogw'okukyusa owulidde ekintu ekyo saakibagambye mbu bafunye babalimba be babibaddemu abo abasajja mujjukira omuyisirayiri gwe nabagamba eyajja ekiteezi n'agamba nti buno bugagga ani ajjukira episode eyo omuyisirayiri eyasaba bamuwe ekiteezi oyo amukolemu ebintu ebyenjawulo baminisita ne bamusaba enguzi bwe yava ekiteezi n'ajja ku wino wali ku paaka ng'enkuba yali etonnya n'afukamira n'anywa ku mazzi g'omwala gwa Nakivubo n'agamba this is a blessing this is all the money ani ajjukira episode ye ebintu ebyo nabyogera 2022 oba 2021 ani ajjukira ekintu ekyo nga nkyogera baba n'abaluddewo babijjukira wabula Kisaka alimba agamba mbu kati enjega eno bwe yaguddewo bafunye investor agenda obataasa babalimba era ngenda babulira lwaki baabakubye kyusa kasasiro nga bamukyusa n'afuuka amasannyalaze oba amanyuwa oba n'ebintu ebyo sibyo byenabagambye nti byebagenda obbagamba nti bafunye investor agenda okubakyusiza ebintu ebyo okubifuula manyuwa ne bayo saabibagambye kaakati muwulire kino ekintu ayagala okukikkiriza akikkiriza atayagala kukikkiriza aleke buli muntu ng'omanyi nti wasiibye ng'ennaku z'omwezi 8 mukama akuwa omukisa
buli muntu amanyi nti wasiibye nga ennaku z'omwezi munaana ku kintu kye twasiibidde kwabadde kulungamizibwa kwa Katonda singa emirange egiri e Uganda gisinga kati. Kano kabadde kabonero mujjukira banne bagamba nti Museveni naye ali mu kusamira bali mu sizoni ya kusamira. Mujjukira banne bagamba ekintu ekyo kati mwe muwulire. Kana akabonero kabadde Mukama atulage kyabadde kigendo bbeerawo. Abasajja baabadde bateeseteese ekintu. Museveni bakola ekintu nga empiki emu akuba ejjinja limu nga likuba ebinyonyi 456. Ekintu ky'ekiteezi kiri sipiricho kuba yabadde ayagala saddaaka ennene. Kiri financial. Kiri politiko baagala ekitundu ekyo okukyeddiza. Wulira agambye buli sayidi bagenda kutwala ebisaawe bibiri mu North okuva ku kasasiro waali oba ettaka lya kasasiro we lirina okukoma balina okutwala ebisaawe bibiri okuvaawo mu North, mu South, mu East ne mu Central. Kitegeeza kiteezi yenna bamututte n'emirirwano. Ekyo kimu nabagamba kati batwala teritore muwala wa Museveni yatutte mukono yenna kati waliwo ayagala kiteezi. Muwulire bulungi naye birimu ensi ey'omwoyo mulimu okusamira n'okukola saddaaka ez'amaanyi. Mujjukira banne bagamba nti omusawo yagamba mutabani wa Museveni alina okuleeta omusaayi ogw'enkanankana ogwa kitaawe gwe yaleetanga ajja. Mujjukira ekintu ekyo. Mukimanyi nti ennaku ezo zennyini ezabaddemu ebyo amakubo gabaddeko akisidenti kakati zonna zaakedde. Walabye akisidenti ezagudde ekiro ekyo. Walabye akisidenti ku makubo. Walabye kati nno n'owulira Mukama abawe omukisa olw'essaala ze mwasabye. Saddaaka ya Museveni eri denied. Saddaaka gye yakoze yawabye era bagenda kuddamu lusamira lulala. Kubanga saddaaka yakutte miss etya bila ab'omwoyo be bagenda obitegeera. Kubanga nakibabuulira obudde bukyali ne mbagamba wano bwe tulaga ennaku zino ze tugenda ziyina ennambiro mu nsi ey'omwoyo musituke tusabe. Yesu yazuukusa abasajja n'abagamba bannange muzuukuke tusabe waliwo ekijja muzuukuke tusabe waliwo ekijja. Naye abaazuukuse ne musaba Mukama abawe omukisa muwulire bino. Njagala kati obuuze abantu b'ekiteezi obaawo ekiteezi okumpi n'akasasiro tewabaddeewo ssabo. Era mugende mubabuuze omusawo abadde akola ku ssabo eryo bamulaba waali essabo lyo weeriri bwe biba weebiri n'omusawo nga waali bulijjo bye mbagamba mbalimba. Buuza ekiteezo omusawo abadde okumpi na ne kasasiraawo oba waali. Era ekiro ku Sande kubanga bino byaliwo lwa mukaaga nga bubukya ekiro ku Sande ebibagambye mbu baabadde bataddewo obukuumi simanyi okuuma biki nga babagobyewo. Museveni yazze kusabaawo yazzaawo kusabo era ne kikakasibwa nti nno saddaaka ye eri denied yawabye etya. Wuliriza wano obulungi nnyo. Bamuseveni baabadde baagala ebintu bino nkugambye akola ekintu nga kiyina kyekikola mu nsi ey'omwoyo ey'ebyobufuzi ey'ebyenfuna ng'empiki emu eri ebintu bingi. Wulira ekintu kye baateze baabadde baagala saddaaka omusawo yamugambye abaabadde baagala saddaaka yamugamba balina kugifuna kiro nga balina gifuna kiro. Era ekintu kye baatezeemu baakitega n'abaakitegulula baali balina kukitegulula wakati w'essaawa mu 6:09 ez'ekiro ng'abantu bonna beebase ng'ekyalo kyonna kyebase kubanga baakipima ng'abantu bonna balina kubanga beebase nga kyayagala waleme kubaawo bawa bujulizi nti ekintu kyayabuise simanyi omukka simanyi gwabuwakuse mu bbanga
nga buli muntu ali mutulo waleme kubaawo muntu n'ogu amanya kiki ekyabaddewo. Olw'okuba ekintu baali bakiteeka eri wansi nga bakola ekintu kino, baategulula ekintu ekiro kyonna ng'ekintu kigaanye oba lwa buzito oba Katonda, essala gye twasala ekintu ne kitegulukuka ku makya, mbu ng'abanoonye saddaaka baali balina kugifuna kiro kubanga obudde bwe bukya bo baba tebaliiwo bo ne beddirayo. Kyagenze okutegulukuka abantu okufa nga giri emyoyo gya Museveni gy'abadde ginoonye saddaaka gyazzeeyo dda kuba enjuba yavuddeyo. Era saddaaka ye eri denied. I repeat, bino ebintu bigenda kutegeerwa ba mwoyo, abatali ba mwoyo tebajja bitegeera. Agugi mazima agasembayo Museveni bali mukutuula bufofofo kubanga saddaaka ye eri denied. Naye akabonero ako kungulu kubanga bino ebintu tulwana mu mwoyo ne mu mubiri, olw'okuba kiri kye baabadde bateze kya mubiri kyo kyayabise era ne kikola bye kyabadde kigenda okukola. Mutebereze musenga ekintu ekyo kyayabise ssaawa mwendeeza ekiro. Mutebereze ekintu ekyo senga kyayabise kiro ssaawa ng'abantu bonna beebase ne tusigala nga tewali yategedde tewali yalabye. So kitalo nnyo eky'Abaganda baffe abaafiiriddemu, but Katonda waffe is at work. Eyo achievement yemu gye twakajja mu kisiibo, Mukama yawulidde essaala zaffe, ate agenda zaanukula ne munnyanukula eri gye mwamugamba. Njagala oteeberezeemu senga ekintu ekyo senga kyayabise ku mwenda. Ne watabawo na muntu ategedde bwe kibeerawo, omuntu n'agenda ozzukuka nga yafudde nga tamanyi nako nga tewalina we tuyinza kutandika kunoonyerereza. Genda onoonye omusamize, bannange mubuuzaawo ku kasasiro oba tewabaddeewo ssabo, munoonye omusamize waawo oba akyaliwo bamusse. Nabagamba ebintu ebyange ebyenjogera si byankomeredde, okkirizibwa okugenda n'obikolako risaaki. Genda ekiteeza obuuzo obaawo tewabaddeewo essabo, era bye ebimu ku bibyo byatandikiddeko okumenya, naye mugende mubuuze eby'omusamizi aliwo. Bamuseveni batuula bufoofofo saddaaka eri denied kubanga emyoyo gye gyabadde ginonye abantu abo bonna gyazzeeyo ng'obudde bukedde ng'ekintu tekiwaatuka ate gyabadde girina kikola kiro. Kale aba NUP mwena muwulire ebyo mbimazi, tujja biddamu maasa o maybe. Aba NUP muwulire kino, waliwo okulonda okugenda mu maaso ndowooza mu kibiina. Bawadde Nabbanja ssente okuva mu ofiisi ye, ssente ziva mu ofiisi ya Nabbanja okukunga aba NRM bonna abaagwa mu bistructures za NRM oba aba NRM naddala abaagwa mu kakungunta akaabwe n'ebyabwe bye baalimu ba mukulonda kulyo baddi I don't know. Besoge NUP bavuganye ku bifo ebyobukulembeze bya NUP bagenda kubafandinga ku buli mutendera, bagenda bafandinga, bagenda bawa ssente mpitirivu okupenetratinga structures za NUP. Bwe munaaba mugenze mu kalulu, kuba nze siri kuba kalulu kuba titugenda gendayo, bwe muba mugenze mu kalulu mu biseera biri ebya kampeyini, bonna bagenda bawa ssente nga babawandiise mu structure zaabwe, buli bamuseveni gye banaagendanga ng'ekiwayi kisala ekyabaliaders okuva mu NUP mweni yupi nga badda mwena NRM ebiri ebiri eri fetuvuddeyo
kati nga mawulire gonaga nkuba era no mukulemeze wa nupum abade wom era vude yom nekibinja kyonna era bagambye bwe bagenza okunywa omukulembeze waabwe nga talina gy'abatwala Kaguta Museveni kubanga yasobola otegedde omusimbi muyitirivu ow'NRM kati okukkiriza okwesimba mu structure za NUP alyo ssente ezikka ezenkanankana n'eza MP mu paalamenti okulaga wali Museveni asobole okubabba obulungi akalulu nga bagamba era kibadde kyeraga mu kampeyini babadde basala ekkubo nga badde eno era abadde alina obbalya anti Kyagulanyi yakola bubi ensobi waliwo ensobi ziyakola yakola bubi bye baagala omusimbi guli mu woofiisi ya Nabbanja olutalo oluli mu paalamenti olulala ngenda dduleeta kati ngenda dduleeta olutalo olulala oluli mu paalamenti mujjukira bino byonna bino eby'essente ze baadiibuuda byasookera wano mu Luganda bwe byagenda mu Luzungu ne bikola impact muwulire ekiri mu paalamenti olutalo oluli mu paalamenti bannayuganda mwongere okuzukuka muyinza okweraba nga abatatambula naye tutambula tutambula era ebintu byaffe bitambulira ddala ddala bulungi nnyo biri bitambula mweyongere okubeera active mu mbeera z'eggwanga Uganda n'okusinga bwe mubadde Museveni ne supiika baali baakwata aba MP nga baabatwala bwe mwasituka ba MP abasinga ne basala eddiro ne bakomawo kubanga naffe batwetaaga naye ate n'eri kati waliwo cracks eziri awo mweyongere obateeka ku nninga tupike ekintu kino tugenda kukiggusa muwulidde wulira Museveni yawa supiika paalamenti akole kyonna kyasobola kyonna aspendinge nga bw'asobola kasitagula bammemba ba paalamenti bonna ab'opozisoni ne bakkakkana ky'ova olaba ne bwamubba ne bwatubba tewali kye bamugambako kubanga baatuula ne balya n'aba opozisoni abasinga obungi abatannaba kulya batono oba abataalya batono era buli mmembe eyali owa opposition ne bamuwa omulimu ogugwe gw'alina okukola okukolera NRM mu opposition oba gw'alina okukolera opposition mu NRM for example Ssemujju Nganda ye baamuwa kukakasa okulaga ensi nti Uganda erimu demokulaasi ye ne bw'omubuuza n'omubuuza Ssemujju Nganda eyesuuti wagigula ssente mmeka akugamba nze nakugamba oyo Museveni olaba Museveni kati ene suuti senga si Museveni senga ya bbulu ye baamuwa kubeera nti ya alabika nga akubba Museveni buli ky'omugamba ye akola ekyo era ye bamuwa nnyo fulo ya paalamenti buli lwawanika omukono ye buli ekiriwo kyonna alina okuteesa balina akabonda akakansereko bo beebabera beboogerera opozisoni omwane bwali wanika omukono tebakuwa tebakulonda bali bateekawo mbeera nti paalamenti efankishoninga kati waliwo ogubondo ogunene ennyo ogwali gugenze olwaleero nga gwayulikayo ne gukomawo olw'okuba abantu baabuuka ne babasisinkana muntu ku muntu gwe tukulaba kati ne baluuzinga ne bavaayo eri ne badda eno mu bantu kati problemu zi cracks ziri mu paalamenti ngenda zibaleetera teeka waabiri mubeereeko wulira juzi twawoniza ababaka ba paalamenti nziramu okubawoninga ababaka ba paalamenti mwenna abaateeke omukono ku ndagaano bwoba obadde tokimanyi wulira kino baateekawo kantiini ya paalamenti ng'eri independent nga waliwo omuntu avunaanyizibwa ku kufumba emmere nga waliwo agiriko nga muntu yettaali mu ebyo aze kufumba naye ku mulembe gwa Kadaga kati omulembe guno ogwa Amongi bakwataganye ne omukyala oyo yali asente z'abakomishona simanya afoyo chan ne bagoba eyabadde mu kantiini
ne batwala kantini. Kantini yeyo buli mubaka abaddali yako nga ali omutwalo gumu nga bamusalako mutwalo. Bane mmere bajongeza ate ya buwaze buli mubaka buli lwe batuula ate kokulya emmere ya mitwalo etaano. Buli mubaka oba yalidde oba teyalidde bateeka omusalako emitwalo etaano egy'ekyemisana buli lunaku lwe baba batudde. Mu mwezi bwe batuulamu entuula buli wiiki ne batuulayo entuula satu satu tayimunzi 4 weeks ze weeks nga 496 si zezo wamma bamusalako emitwalo etaano etaano buli sowani ya mmere. Emmere bagyongeza nga ya mitwalo ena nga emmere bagyongeza nga ya mitwalo ena soda nga wa mutwalo kati nga baagala ne bwoba tolidde ebyo bwe bakusalako sente zino n'onyiga n'ogamba ndaba era bazinsalako leka ngende enjirye bagenda bawa obutwa. I repeat, mugende mubuuze mu paramenti oba ababadde mu kantini tebaabagobye ne baleeta abapya. Genda obuuze paramenti kati abagiinako kantini abagiinako obuyinza afoyo chani ne supiika. Supiika akwataganye ne mukoddomi wa Museveni omu oba Karugire oba Lwabwogo naye alalika Lwabwogo naye omu kwabo bannannyini Sheratoni bali mu kugitunda. Supiika ne Lwabwogo bagenda kugula Sheratoni ebeere yaabwe. I repeat, Amongo agenda kugula Sheratoni ebeere yiye naye ali n'omu ku bakoddomi ba Museveni naye alabika Lwabwogo. Bino ebintu bwe binaagenda ku Twitter Kakwenza senga bigwa mu matu ga Kakwenza n'abinoonyereza obutuufu bwabyo anti gwe mulinda. Ebisigadde ngenda byogera wali mu politics nsookewa nsoose ne ndowooza era nsookere eddala wano kansookere ku musango gwa waliwo ekiguddewo leero nsookewa nga mpulira ndi confused mu bwongo buli kimu kijja buli kimu kifulowinga bwe kityalido nno. Kansooke ekiteezi bannayuganda tulina porobulemu naye ate awo mbanyira kuyingira mu kigambo awo nja kuba nyingira mu kigambo kale ebintu nnono bannaye nnono binneero byeko wano wulira bannayuganda abakola ne Museveni mulina amagezi mu mitwe. Ani awulidde amawulire ga CBS olwaleero lwakuba obudde bugenze sisobola gakuba kuba ebyokwogera nina bingi. Museveni yatta institution izi zonna naddala ne mbagamba buli muntu yenna eyeeyita owa opposition naye ng'akola mu gavumenti ya Museveni ng'omulaba alwana okusigala mu kifo ekyo era n'abanga atambula ne gavumenti mukozi wa Museveni olwaleero Lukwago kyamulidde. Lukwago talina bwayinza tugamba nti abadde talina buyinza naye nga buli kisanja alwanira obwa lead of opposition obwa road mayor. Ate Lukwago n'atuuka mu kukola n'alwanyisa okuggyako Museveni
Lukwago bela mkuma imide mkubo nababuza Lukwago bela mkuma imide mkubo FDC bade ya galo kuja kwa Museveni Nga baba kwa bela FDC Nga waliwe bivine bigundi debi imide Ensiyo nage ya gala boda to boda Chiche chigana lukwago nere ensiyo kwega taku imu kubivina Chiche chigana kwega taku NUP Ekiriziduwa monsiyo na FDC tebuka anga kwa boda za Uganda Besi ya politics wati ya buka boda za Uganda Arana babadde Kenya nga bachatinga people power Our power Chagula nyi sentamu Nga babu ogela muru swahili Kenya Bwena banga influence Kenya Luwachi nga influence Africa Abantu wana ejenge lyo neriba kuata wana Luwachi lukwago nebesi jebaru wana kusigara voka Nebatega takumugendo kwa banda Uganda Woku jako Museveni Njaga tugende mpola banda Uganda Omukazi nababu la juzo omukazi imbarazi Nababu ulira omuchara yariza ininga before Nga Jennifer Musisita tanaba kurizaininga waliwo mchari ya soko kurizaininga yari director wa garbage wa wastage wa waste mu KCCA yari avunanyizibwa ku kasasiro yenanga ye manager wa kasasiro bwe yarabanga bamuzanyira ko nga bazanyira kweto chamanyi yarizaininga Jennifer Musisibu yalabanga babu bika mukiburangiti yaliza ininga nagamba nkola chemanyi si chebandagira bwemba ndi mukitongole kino mundeke nkole bye nasoma byemanyi naye balukwago baba wa sente ne batambula ne batambula ebibuga ne batula simanyi lukwago yaliko cheyamani oba sente be wabambe yabonna mu Africa Bwe mutambula mu bibuga mujja yoki Museveni bw'amala okulemesa lwaki tova mu kifo ekyo musigala mulwanira mbuto zammwe na kwegwa gawaza Museveni n'abatuulako katuwulira Museveni abaleseeyo amawulire ga CBS nga bwe nabagambye eggulu leero kusatu gagambye bwe gati Museveni ataddewo akakiiko aka State House Anti-Corruption Unit etadde mwata akakiiko mu yo akagenda okunoonyereza ku nguzi eri mu KCCA ekubanga ekudde ejjembe mukyala jajja friend wa Kimbugwe mumumanyi mwena bamuyita Minsha Karanda hajja Minsha Karanda jajja friend garo friend jajja friend wa Kimbugwe Kimbugwe ono wamuwa simenyi program ye bagiyita batya iba nangu uyu mwana simenyi yafa Habila nda nite mutuzika kuyo mwana Muzukuru wa mzei chindu Muzukuru wa first muganda Chacho mwisa chimbu kwa wamambu nga muzukuru wa chintu Wamambu Kwa si chintu bakumu wali miache Amaita hati ya mwuzungu Sini ya chintu Mbuyuwe nyeni Katiyoyo Minsha Karanda Yejaja friendi wa yuwe nyeni Era yakiriza na gamba zeba Nange ndimu pia mweni nguzi sigirimu Na hechi tufu nguze fumbe kedemu Katiba genda jino nyeleza Mbu Museveni abuza Ani ya sarantu Bafu debulaga javu Bano nyeleza mkesisi Lukwago senga kachiko kaku implicating Anti go wali ya senteza kasasiro wegana Museveni agenda bale kayo Atena we nojianda abantu Notandika jano Museveni Jano Museveni Mwami Museveni Mwami Museveni mubantu Gwe lukwago Museveni akuliseyo Lukwa Museveni agenda kwato omusayi gw'abantu abo bonna agubasibe mu bulago lukwago ebyobufuzi byo biweddeko ku buli kifo kyonna ate tokyasobola kusindika kigaali okusinziira ku bwenkulaba wenna oweddewo
obulago olinga nge gundi ekitundu tundu kyekutiya ya kasooli oyina mwengu waguwa oyina mwe amavunya vunya tokyasobola kusindika kigali tosobola boda boda ebyobufuzi biweddeko yo lo famu eneekola kozo oyina yo lo famu era beera uneka yate fena tugenze genda musui andi na magembe Kyagulanyi Company Advocate. Kanso Kyagulanyi Suwi Kampala Namagembe and Shadrack Company Advocate Babi. Osaba Lukwago olaba Museveni bwagenze okwetikkula nga Jennifer Musisi ye yasobola okwetikkula gweno era bwe yagenda ojjukira obuyimba bwe wayimba nga Jennifer Musisi alekulidde ojjukira obuyimba bwe wamuyimbira ojjukira enkyakyankya gye wakyakyankya naye tuggyeyo pulogulaamu ya Jennifer Musisi gye yali alina ku kasasiro Orabe nti Jennifer Musisi ate ye is more patriotic than yugwe yali agamba mbu ate ye mubi lukwago oli mubi lukwago njagala mbabuze amaanyi ge mutadde mu kusimanya okukola ekibiina kya simanyi defiance forum wavulu kwagandi bwesige lwaki tetwagamala mu kujjako Museveni lwaki tetugamala mu kwegatta ne tukola ekintu ekyawamu kuba ekisooka muyina ssente Mwine ebimotoka bibuludoza lye tuwagala bituraka mubirina lukwako nokwata ye ebimotoka babe nsije nakwata ye ebimotoka ne tubiteeka mu kubo ne tujjako Museveni leero mweyongera kwegagawaza lukwago tokyaddamu kulinnya ku baluti yenna mu Uganda enkadde oba empya mwalabi era njagala okuwoninga maama wange Nambooze nkwegayiridde ekyatuuse mukono Protect your legacy. Mama Nambooze todda mukulinya ku baloti. We respect you. Mubeera abakulu tujje tubeebuuzeeko. Kubanga n'abantu abakulu bonna Museveni yabatta. Bakawanga semugere bonna yabatta baani baani bamuzata ba Anas Kaliisa. Tetukyalina we twebuuza. Madam Nambooze resigning nga tebakukubye kalulu. Wejeko todda ku baloti mvuge egali yangu oba pikipiki yangu be motoka yange banayi naba nyine motoka ebiseera ebyo nange nzije nga nvuga mpaking wali mu lujazu sumulula omusipi nzije nkwebuuzeeko mbadde njagala kwesimbawo mawokota south bwe mba nesimbawo ntunulira biki tutule mu muti awo tumye kacyayi nga bombuulira oba nsobola okwesimbawo oba sisobola kwesimbawo kuba tetukyalina ba elder bayizawo tetukyalina ba elders tuyambe maama Nambooze bw'oli gwanga bakukubye bukubi kalulu ogenda kono naligaseyo kino ekisanja mu mutima mulungi genda mu kukwatirira emiti emito nga toli mu active politics bw'ova ku bigambo ebyo nagamba Mugisha Muntu ku kibiina ne muganda Mugisha Muntu kirungi nnyo maze okugira anti ogiwandiisiza anti tiye ne muganda Mugisha Muntu teweesimbawo 2-2 mugumu kola alliance ne NUP otambulire mu mmotoka emu nekyagulanyi mutambule Uganda yonna ng'oli nekyagulanyi ojja kuba wakabi mu kalulu konna akaliddawo n'agaana kati ne watambula embwa tesituka omanyi muganda mubeerera ne mulowooza mbuffe tetutegeera naye tutegeera Mugisha Muntu tali alinga ekitaba tagenda kukulukuta agenda kukoma awo Mama Nambooze n'omalova mu kalulu nga tokomyewo ne wejjako weka ku kintu ekyo ogenda kuba w'amaanyi okusinga bw'obadde mu paalamenti ebbanga lyonna
ebiseera byebyo maaso byoyinayo bigenda kuba bya amaanyi nnyo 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 era nga bya muzinzi okusinga byonna ojjagasa Uganda okusinga bw'otugasiza mu paalamenti. Naye ke kakutanda ne baleeta akaana ne kajja oba ka senior six oba ka diguli oba ka diploma ne kakukuba akalulu. NUP ne bwebe ne kuwa kadi ne bwebe teri kuwa kadi ne bwoba wera bango okyali mu supu oba nga bakwagala leka kubeera nga Museveni kugenda nga bakukooye genda nga bakwagala akakantu mukawe ticha Nambooze olimbuulira. Ekirala abaana bo ogenda kuba obalekedde kisumuluzo totuulira abaana bo n'obalekera ekkufulu nga tebalina kisumuluzo. Tendo ogenda mukwasa ekisumuluzo ebiro bwe biridda mukono eri kuddizaawo nga Tendo yali mu paalamenti mu kifo ekyo oba 2 mwemeka oba 2-5 mwemeka Tendo bwe biridda naye bw'ogaana ne bakukuba bukubi bajja kuba bakubye n'ebibala bye eby'omu lubuto byonna tewali aliddawo okudda waawo ng'ava mu ntumbu ezo. Kati nzize ebyo wali lukwago lwaki tewalizayininga nga bw'obanga byali ng'olaba ky'olina okukolera bannakampala tokikoze. Mumanyi ebyo bye mugamba mbunno Kyagulanyi simanyi biki His Excellency Kyagulanyi yazuula mwenkanyi era mwerufu kyayagala okukola akitugamba banne njagala kukola bwe nti bw'ajja n'atandika okukikola tukikola ffenna bwe kigaana akomawo n'agamba kigaanidde wano na wano na wano na wano ky'ovula bato tulina bibuuzo bye tumubuuza atubuulirirawo from day one kino kyenzizaako kati tuzeeko kino oba n'abuuza bannange tukole tutya ne tumugamba banne kuba yatuwulira mmwe mulowooza mmwe mutegeera mwekka era bye mwagala okukola byebyo lukwago otugambo kya nti okuva lwe wayingira mu mwaka gwa 2011 bakulemeseza Kiteezi mbw'obadde oyina pulaani naye nga tokomangawo okutugamba wali otuuzizaako abantu b'ekiteezi n'obagamba bannange this is this and this and this and this mweyongera kwegagawaza na kulwanira bifo kati ekigambo road mayor kyafuuka linnya lyo ebatize era omuntu yenna aliddawo kiri bakizibu omukwata nti ye road mayor era bwe baligenda okumwogerako nti no road mayor bajja kwongerako eryalukwa eryasirukwago baga sorry I mean road mayor asimwewire kumbe lukwago naye mugombo bw'abantu mujja kuba mukyalimu ekigambo road mayor kubanga nawe ofuuse sheru omuntu akulagira n'agamba jangu wano jangu onsange nankulabye ku toto ya sheru oba ku sheru ya mugasi ku sheru ya site oyiro n'omubuuza ate sheru ebeera ate ya site oyiro jangu onsa nawe ndi wano ku sheru ya mobiro nayogamba kati obonawe oba kati andagiridde ki buli petrol station yonna yafuuka sheru naye nga mutumenya for nothing temulina kyemutugasiza mulina RCC mulina DPC mulina minisita wa Kampala mpina road mayor tuyinani omulala waliwo executive director mbw'ate etteeka ligamba mwenna Museveni yabali waggulu kati gwe yagala kwekweka mwaka akawayiro otoloke bannayuganda bannakiteezi waba updatinga bannakampala waba updatinga mwe bannayuganda kamba buyo mukimanyi nti kasasiro atusinga amakulu kasasiro mumanyi nti kasasiro agenda kujjako Museveni mukimanyi senga mbadde ndi Kampala nga nnyina ekifo kasasiro mbadde nkozesa kasasiro kujjako Museveni kasasiro afuuse kasasiro bamugobye wonna bamugobye ekibuga kyonna kijjudde omu bamutisa ku bimotoka bipaakinzaawo mukwate entuumo za kasasiro muziyiwe mu express hayiwe mu yantebe express abantu beyiwe ku kkubo muyiwe mu makubo agagenda entebe gonna mugayiwemu entuumo za kasasiro buli kimotoka kitike nga kiyiwaawo
kati ate Museveni bwaba atoloka dukira ku express abantu beriwe ku kuno nga twekalakasi za kasasiro Museveni agenda kuduka budusi wewaawo emukono bamugobye enansa na bamugobye kyengera bamugobye entebe bamugobye bannayuganda bannakampala bongera kuwaata ate kati bali ebi bali ekyemisana ekyenkya ekyeggulo ekyemisana ekyakawungeezi n'ekyekiro byonna babirya kasasiro yenna ddaawo ekibuga kijjudde mukwate kasasiro bulijjo tunonya ebintu bye tuyiwa mu kkubo nga mugamba mbwate tupangisa abattipa ate mbu nno tugulwe omusenyu mbu tuguyiwe mu kkubo no mukwate kasasiro muyiwe entuumu za kasasiro mu makubo gonna aga Kampala jjamu akwate bannayuganda bayiike ku kkubo mu nnaku bbiri Museveni abeera ddusi mu lunaku oluwewaawo. Naye nze mbuuza bannayuganda twatuuka ddyo okubanga tuli yuzireesi nga kasasiro atusinga ebbeeyi wakati mu bantu mu kiteezi we baateeka kasasiro ng'abantu we bali nga waggulawo olinawo ekyapa olinawo endagaano ku kasasiro n'abantu kiki ekyandiviiridde munne waakyo ssente ez'okubaliyirira ne ssente ez'okuggyawo kasasiro ziriwo ennyingi mwenna abakulembeze abaateeseza ne bannannyini kifo ne wabulawo aleeta argumenti eyo okugamba nti ffe tetuvaawo muggyewo kasasiro bali mu kusenda mayumba gammwe nga nammwe mugamba mbu bagasenda kubataasa bagenda baliyirira mmwe bana baliyirira mmwe baggyewo kasasiro waabwe kasasiro y'aba ava mu bantu naye wulira abantu be bagenda okuviira kasasiro bannayuganda mbuli basiru ab'ekiteezi mbuli basiru nabbanja n'abasinikira nako n'abakanga mbweke kintu kiikyo n'abasekerera ne wabulawo omuntu akwata ettaffaali ali be nabbanja ku mutwe ani yalabye akantu ako nga nabbanja asekerera abantu ng'abakanga mbu ekyo kikyo n'ekirala kijja ne museka bwe muba ddala nga muli yuzireesi nga kasasiro abasinga amakulu muveewo kasasiro atayogera mu muviire kasasiro atayogera mwe muviire kasasiro mukakasa Museveni anaabaliyirira mwenna kati olwo bwe banaaliyirira oli nannyini nannyini ttaka olwo gw'abadde owakapoloti ekirala tewali ngeri yonna tewali bukakafu bwonna nti kubanga era nabbanja yakibakonyemu n'abagamba tewabaawo eyeyingiza mu luno olukalala lwe tugenda okuliyirira buli anajja bajja kukugamba gwe tebaakuteekako weeyingizamu weeyingiza ye mugenda bbanjani mubadde mwina kubaka n'akaseera ensi yonna ng'eraba nga bulagajjavu bwa gavumenti bwe bwavuddeko abantu okufa Museveni mubadde mumufunye gavumenti nga mugitadde mu kakunizo twalina kyotugamba jja wano kasasiro Museveni yabadde amanyi mbu saddaaka yakutte kyova olaba olunaku olwasooka tebaleeta gureeda abantu bamale okufa kasasiro abantu bamale okufa mbuno saddaaka ekwate ebigureeda nebijja oluvannyuma bagambe n'olwaleero bayongeddeko 12 bajjeyo emirambo saate baali biyiyewo mangu okujjayo abalamu kati Museveni bamugambye saddaaka yagaanye wasse babwerere mu nsi yonna tuba kusitukiraawo muba kusitukiraawo nga kiteezi yekikutte Museveni abadde alina kujja kasasiro mu bantu naye Museveni ajja abantu mu kasasiro nebaza Mukama nebaza Mukama kubanga mbadde sibeera kiteezi mweka mbabuulira baminisita ababaddawo nalabye Lilian Aba ng'ayogerera mu bantu omuntu waali kutta omutayimbwa n'okuba Lilian Aba ne bamu
Bumu soku natura buruji we he. Nebali yoka bategela tina mwe mwino burumi. Nebali ya nebali wakudalila. Nebali menyane nyumba za mweza asigadeo. Nebali menyane za asigadeo. Nebali gamba mwe mvire kasasiro. Nga tuwala gandhi ragara kutuwala wo. Oh mama njabu. Ye omanyi government okulira okimanyi. Government webambe ngebali ilira. Okimanyi nche inza okubateka mu financial ya eyabili anamu ebili bili anamu mukaga. Okimanyi nche inza kukirizo mbali ilira. Era neba wane chiraga. Neba sasula government ya suwi. Nejja neri ilira abantu abakubirwa kasasire ekiteezi. Obwo nga baliyirira bazzukulu b'abazzukulu baabwe. Okimanyi nti bakyaliyirira abantu ba World War 1945. Eyo financial ya namba ana mukaga na mwivi. Eyo weti eyo eyo na eyo financial ya eja masi eyo. Mwagala kuwa masimu. Encha. Encha mba wa masimu. Encha wa kumeka. Kali, ulira. Aba kesi lukwago bagenda kusiba kenguzi ate bajja kukwata sawa ya Museveni kweti kulaba abadde okimanyi nti oyo kasasiro oyo omuntu abadde amukulira awo munyarwanda era omunyarwanda oyo abadde nga n'okulonda w'ebicupa osasula 1500 olunaku emmotoka eziri private ezireetawo ebisasiro zibadde zisasula essente munyarwanda yabadde akulira waawo ku ground nga n'okulonda w'ebicupa omuwe 1500 byenjogera nnimba mbuza byenjogera nnimba kati sawa ya kujjawo mwenaaba na Uganda babadde mu KCCA nga babasibako enguzi wonna bateekewo abanyarwanda Museveni akola ekintu ng'akibazi KCCA agenda gijjuzaamu abanyarwanda n'akatono ke mubadde muyinamu naka agenda kukamalawo kamalotereza wano TikTok ebadde evuddeko Mhm. Abekitezi mwekolemu omulimu. Temukkiriza kintu kyonna n'eto n'ennyumba zammwe bazimenye. Bajje kasasiro mu bantu. Ensi yonna ng'enekulaakulana. Omanyi Museveni alina ebintu byabuusa amaaso. Mwatta institutioni zonna Museveni n'abanga ky'ekyokuddamu. Kyaba tayogedde, kyaba takulagidde kukola n'otakikola, n'otuulawo n'obeera ekifaananyi. Kasasiro oyo bugagga. Bwennyini obuwedde emirimu, oyo kasasiro asobola oku o. Kasasiro asobola okuwa abantu emiliyoni nga nnamba emirimu. Miliyoni nga nnamba nga waliwo ekkolero erisunsula kasasiro oyo. Kasasiro oyo alimu ebintu bingi paka ku bigimusa ebisembayo okubanga ebisembayo ebitalina makulu nga bigimusa. Oyo kasasiro asobola okukola tiles. Oyo kasasiro asobola okukola pavers. Oyo kasasiro alimu ebintu bingi nnyo. Oyo kasasiro akola ture. Nkugambye ebiyinza okusembayo nga ebitalina makulu ne babitwala ne bibeera ebigimusa ne bi. Musezi kulakulana Museveni obwongo bonna yabuteka kumukuumira mu buyinza balukwago bakuumira Museveni mu buyinza nti era balwana kufuna bo balwana kusigala nga banene mu politiko gundi politiko waki oluzungu nabo mu nsi y'ebyobufuzi basigale nga bajjaya nti nga naye political leader political party leader lukwago ne beesige era bayogedde ebyokutuuza press conference nga bannakampala bafa
chiche chara kuna kati ya chizibu chako jako museveni watch ya tuwe gata netu jako museveni wama wevale mwana wange kere ya political arena now nyenze mu musango gwa mpuga olwalero mpuga zena ayogere richichinike mbuno omusango simanya agusinze simanyi kote egugobye mbutebali anguzi ntwale omukisa guno kutegeeza mpuga ne banno botegeera nabo basiru banno owulidde bannayuganda gye mutulowoleza twavaayo bannayuganda njagala mulaba obubbi bwaba abasajja mulujjuko abanabagambye nti nno oyo omusajja agenda kukola political party mujjukama mbagamba nti nayina ekitebe bateesezza okumugjako ekyenguzi kuba libadde eggumba nga limuli bubi complainant yani ani yawabira mpuga ani yawabira mpuga bo bennyini bebeetwala mu kkooti ne beewaabira ne beewa omusimbi n'omulamuzi n'alyako akiri yalinga erinnya lya mpuuga kubanga mpuuga ayamba Museveni kati Museveni yeetaaga nnyo mpuuga era mpuuga bwebabadde mu meeting zaabwe ne bwe yali agenda e Masaka mu nkuŋŋaana zaabwe bwe baatuula baagambanga mu ntuula zaabwe bannange omusajja aliko ekintu ky'enguzi tugenda mutunda tuti aliko ekyenguzi kati kyayagala okutambuza mbu kkooti yamukiri yalinze naye wulira mpuuga gye mwatumanyira twavaayo interest ki eri mu musango okubanga guwedde mangu ng'ogwa ssanya ogwa 2021 tegutuulibwangamu ogwa Olivia Rutaya tebagunyegangako abaana be bakwata 2019 bonna tebawozesebwanga 2020 lwaki gwe ogugwo guggwa mangu odduka ki lwaki ogugwo guggwa mangu nga bali abaana abatujjwa abaali bamalawo Kampala tebanna basalira musango njagala bakwate ssanya kuba ssanya avunaanyizibwa gwa butujju baali bagenda kwokya Kampala lwaki ogwa ssanya tegunnaba kuggwa nga ssanya yali atwokya era okuddira eyinga ssanya oba abasajja ba ssanya be yali akomandinga be baatukubye ekiteezi nga twalibadde ssanya twalibadde twamuwozesa dda n'agamba ow'ekitiibwa omulamuzi nnyinayo bannange era bagenda kukuba kiteezi gwe mpuuga mpuuga gye mutumanyira ffe twavaayo ko ebikooti byammwe bibadde nga bijja genda ogambe mukama wo Museveni naye yatubba ne bagezaako okumulongoosalongoosa mbu ye pulezidenti ani winyidola yennyini ye yamulayiza twagaana kati olaba twakikola ku muti gwo omubisi naye ate gwe mpuuga omuti omukalu ogwaka tugenda kukukuba ne mukazi wo n'abaana bo n'abaana b'abaana bo muwulire mpuuga ekituufu kye ki wasemba okutugamba totugambangako nti sente waziggyayo watugamba sente toziggyangayo tebazikuwanga toziggyangayo paalamenti n'egamba waziggyayo kooti egamba wazifuna mu bukyamu amini mu butuufu kati osagambiza wazifuna mu butuufu ate zootafunanga ebyo genda obirimbe banyarwanda banno genda obirimbe banyarwanda banno mu Uganda tolinaamu muntu gw'oyinza kulimbanga munnayuganda birimbe kanyarwanda kanno kagundi nkalabyewaawo akakwerege Abedi Bwanika genda obirimba Abedi Bwanika watugamba sente tozijjangayo Liliani aba n'agamba simanyi ne munnooli simanyi tumusiime tumusiime n'agamba ye yazijjayo ffe tubadde tugamba tumusiime ffe bulijjo tetugamba gwe kuba gwe obadde tonnazijjayo tewatugamba muno tonnazijjayo ate kkooti egamba ekyambu wazifuna mu butuufu ate nga tuzijjangayo mpuuga ddayo osome
mpuga dayoso me otegere chila rika wasoma kuyita genda weje mkuramu waka omanyi waluwa rana rajira kuramu waka anga ya kuramu inge chintu nachoge nachuwa hindi kangaro rachi mugamba chona neyenga tiyalitegera kuramu waka ye ya kuyisa na hili wasoma te walitegera omuntu bwakusomesa n'obitegeera bwakusomesa n'obitegeera bwotuuka mu mbeera eyeefaananyiriza kye wasoma osobola okutransferinga knowledge n'ogijja eri n'ogizza eno naye bw'oba wali kulaminga ogenda wanuwe tulafiki nze baŋŋamba kino bw'ogenda mu driving school e Uganda ne bagamba you keep left keep what left kati ekimotoka kijenga nakyo kikutte bulungi kiri ku left yo nga yaveeri ya kulumbye ku left gwe gamba mbuno bangamba keep left bakusogonyole awo wotransferingira knowledge n'ogamba newankubadde ndi ku keep left naye omusajja ono kazze wano bwati ng'ate eno weereere n'olyoka ozinga enkata nayita odda ku left ng'omaze kuwona kati mpuuga wamma keep left kyova olaba ng'enguze ekusogonyodde keep left keep left mwana wa kitange obwo obusiru bwe mwasoma ne babatikira diguri z'obusiru mwapapa senga wasomera ku Cavendish senga olina amagezi watugamba tofunanga ku sente ate gw'omu gw'oyaniriza judgment era BBS eyangu y'okumuwa ajja atangaze era makati temulaba ani yakuwabira abaawo aba baabano ebintu ebyo mwabikola ne bawala ba winyidolo winyidolo alina abawala babiri abakola mu palamenti ate bajjawo mu bukyamu era kyova olaba amongi talina kyatya yawa bawala ba winyidolo babiri emirimu bakola ku palamenti bafuna omusimbi omuyitirivu era be bali mu nsonga ezo mwagenda ne mwewaabira bawala ba winyidolo babiri bakola ku palamenti ate nga tebayita mu vetting committee tebayina tebayita mugundi nti baabawa olw'okuba baali basaanira baabawa lwakuba ddiirwa eri wakati w'abanene mu gavumenti bawala ba winyidolo aba mwewadde emirimu awo ne mukakiwanda akola awo mukakiwanda akola ku palamenti eyo ttiimu ye yali mu ebyo be mwatuma bawaabe ng'abannayuganda abalumirirwa bawaabe era winyidolo yayinfuluwensinze ekintu ekyo mukirimu ne supiika mmwe mwewaabira tubimanyi nkugabye empuuga genda obuuze ku Museveni ekyamuguza akayumba k'emberenge atambulire mu kayumba k'emberenge wakirika mu bwatulenga emberenge tumunywere ku kyayi kubanga twawakanya ebya winyidolo bye yamugamba kati totubuulira mbugwe kkooti ekugize mpuuga oli mubbi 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 baagala kumuyambako kubanga agenda kulonchinga ekibiina wiiki esooka mu gw'omwenda nabadde salagambye ebintu ebyo mpuuga watubuulira sayidi yo tewajjayo sente sente tozikwatangako kati ekituufu kyeki gw'olowooza ffe tuli basimu tetumanyi kasiimo gw'olowooza ffe tetukolangako ne lwetusiimibwa akasiimo kafuna oyingira mu ofiisi oba ng'ofuluma ekyo kinneetagisa kubeera winyidolo okukitegeera kinneetagisa kuba nga nyina diguli mugundi okukitegeera mbwe ate mpulira mbuno baamateeka naye ate aba ekibogwe mpuuga ate gw'oli wakibogwe toolina wakibogwe ndowooza gwe bwe guba muyembe gwalwala kabandagala kubanga omuyembe ogw'ekibogwe gwe guba gutandise okumyukirira nga tegwengedde ate si muto gubeerawo gwakibogwe bogwe tegwengedde si muto guli awo gumyukirira gumyukirira guli awo guli awo gubalala ogwo guba tegukyawooma ate nga tegukaawa kugamba gubeerawo gwe bayita ogw'ekibogwe ate gwe mpuuga ate gwoli kapere omanyi kati twogera bigambo bya mpisa byokka pulezidenti yatugambye tubeere baana ba mpisa ng'era bulijjo bwe tubadde
tutugenda kuongera okubeera abempisa fe mpisa waffe kyekisooka mu NUP NRM stroke of NRM mukimanyi nti mu NRM wali ab NUP nga nze kiyamani waabwe ekyo badde okimanyi nze kiyamani wa kabondo ka NRM ka NUP mu NRM oba NRM mu NUP bawala ba winyi doro bebali mu musango ogwo tebabalimba bayingirawo nga n'abakatiko tewali era n'obogerako obeera owedde tugenze mu kigambo Mpuuga tolina kyotugamba emisango egitudde kuva myaka emeka emeka ogugwo lwaki guggwa mangu mangu olwokuba gwanguye kubanga ogenda kukola kibiina kya byabufuzi Mpuuga oli mubbi ne bw'onoolimba bwe mubanga biri mu mateeka lwaki muziyiza debate mu paramenti why are you run away from the debate mbuuza lwaki mwe wenyini mugamba mu paramenti mulimu enguzi nawe era wenyini nawe wenyini wabyogerako nti mu paramenti mulimu obubbi ate ngo mulwaniso bwogerako mbuno simanyi mbuno kote guni mbuno kwenki zonoloitize kati Mpuuga ntwala omukisa guno okukubuulira e Uganda kooti y'abantu yokka gyetukkiririzaamu teri kooti gyetukkiririzaamu kusala musango kooti za Museveni twazirekera abakkiririza mu Museveni bannayuganda bayina kooti zaabwe beetuulira ne basala omusango gwabwe ekyogenda okigambe n'ennyoko omugambe maama bannayuganda bagambye nti ndi mubbi ngende mu kooti y'abantu genda okigambe ne mukazi wo nti muli babbi gwe ne mukazi wo Mpuuga muli babbi mwatubba akasiimo bakakwata bayingira paramenti obanga bafuluma omulimu gwonna ogulika akasiimo wano bw'okola n'okola olunaku lw'oba ng'ogenda ewammwe nga ogenda mu vacation lwe babala akasiimo ko ne bakakuwa gwe baakakuwa otuula mu paramenti ng'oyingira paramenti kutuulamu mbuuza lwaki bakakuwa mumaze kugoba zaake ku commission lwaki bw'ova ku baliddi of opposition honorable Ssenyonyi mumuggalirayo n'atatuulaku omuganda wange Paul Musisi sanyusa okulaba lwaki Ssenyonyi mumuggalirayo n'atatuula ku commission ekyo kiŋŋwana kubanga nga nasoma kulaamu waaka w'amateeka weewaana n'okusoma mbeera olina tasiki eri Uganda Mpuuga mwatubba temukyalina makulu n'aka tolina bannayuganda tewali kyeba Mpuuga Mpuuga lwoli n'omala oyimirira ku layini emu igwe n'ensi n'akomawo ne boodabooda ye ng'akabonero boodabooda gwe ne bw'oba olina akabonero konna ke weetaaga nga gwaka eronderedde nsi wafuuli ow'ennyondo akulya akalulu omubaka wa paalamenti wenna ng'omanyi nti bwe weesimba muki mu constituency endala etali yiyo tebakuwa tolina makulu olwaleero ne mmala nkwata lutamaguzi ne muleeta emawokota asobola okulya oyo omusajja nsibambi naye nsibambi bwe mukwata ne mutwala eruweero tasobola kulya kalulu olwaleero ne nkwata zaake ne mutwala ebusoga asobola okuliirayo akalulu ne nkwata Ssenyonyi ne mutwala mu Ankole asobola okuliirayo akalulu Mpuuga ne bwe nkutwala nyendo mukungwe tosobola kulya kalulu weewaawo bw'oba tosobola kalya nyendo mukungwe osobola okukalya ebuwama okakasa tugende Mpuuga batuweemu nze naawe mukungwe tulabe omubaka wa paalamenti wenna bw'oba oyagala okumanya amaanyi go weekubyemu akafaananyi nga tukututte mu constituency endala tewali constituency wano zaake gy'atasobola kulya tewali constituency kebeera erya supiika n'omusimbawo ne zaake zaake alya supiika akalulu
kuba zake si musezi mumuja kudda omugambe mbuno zake musezi zaka ya kaluru nokwata bantu batono nya basobola chikola awo nomutola mukosi wose nomusula we busuzi mepala nobagamba nti mwisimbe uwano omubaka wenanga tosobola kulya echo owed chiringa bwe ngamba babuloga babuloga bwe mweku byamwa kafana nyife nabo ogera ku social media nga ichuli atusinga okubera updated ku nsonga ziri mu gwanga tuyitereze ichuli yayogedde ku degree ya president ichuli yayogedde ku babizondo ibwaka yinte ichuli atusinga okuba updated bwe abali ichuli atusinga mutugambe tuve ku internet tulekeko ichuli tuina challenge ya ichuli bannange. Kamwe ne mu kigambo kya Katonda bannaye. Omanyi mwagala nnyo. Mumulabe eyo n'omukyala. Kimu kya busiru naye obulwe ekyokola kyeki otandika okulowooza ebyekisiru byonna n'obimalayo bwe nebasa ekiro nagambye oba abaana bange nfune weezira nfune obutwa mbafumbire akamere tulye tuzikire lumu abaana otuuka ng'olina okubeera ng'olemereddwa sinnemereddwa mukanda wange nnemereddwa omanyi kye bayita okuba nti obadde olina n'emizigo gy'abapangisa n'osolooza nedda ku siro mu lunaku olu nina abaana musanvu nzina wetandikira kinina buli kimu kinkutte omanyi buli kimu okukwata mu bbanga lyerimu mulobe kinakavayo omwezi gumu n'ekitundu nakatandika okugumya omutima nga bwogamba kati kuma kuba mbadde ninawo amaka ninawo emizigo gy'abapangisa nga mmanyi nnakola abaana bange bayina entandikwa nagendayo nina abaana babiri n'entandika okuzaala nga mmanyi ninawo embeera. Uyo omukyala baamumenya mu lubiji n'asengukira ekiteezi wa muganda we oba ne muganda we yafiiriddemu kyava wira nga ayagala kwewa butwa mujjukira bannabagamba nti Museveni mujjukira ne Ticha Lumbi yetubadde tubagamba mujjukira nti Museveni yagamba ayagala kampu ennene bannayuganda bateeka mu kampu mu Central Region walale bwe babaleetedde ebitenti ekiteezi ne babateeka mu kampu mwe na Uganda mba abantu babasengule mwe muviire kasasiro nga government kati yali badde etiya nejjawo kasasiro waayo neyeeyama negamba tugenda kuzimba wano flats buli muntu afune ekisenge neddiiro ebisenge bibiri neddiiro ate nga tuzizimba zidda waggulu abanaafrika bapangise bupangisa aba waggulu bawe gavumenti akasete nkugambye yebadde egenda kubeera estate ya bannayuganda nga gavumenti ezimba kukompasetinga ababaddewo naye mmwe muviire kasasiro mubeeko gye mulaga abatasobola mugende mu tenti kasasiro asigalewo. Hold on. Bara emoso nyo mba mikwana bieba nange ba mikwano tewali ngeri gye tuyinza tuli useless nyo nti kasasira atusinga era bwe tuba tetukikoze kati tuli kikola ddi senga tubadde ne ba leaders abo nga baddaladdala bali ku kyakujjako Museveni ensonga ya kasasiro esobola okujjako Museveni ate nga tukozeseza kasasiro ne tumuyiwa ntumuntu mu buli kitipe ekitikka kiyiwa mu kkubo abantu ne bayiika ku kkubo nga polisi terina weeyita nayo neegamba mu lunaku lumu bbiri Museveni abeera avuddeko olu obeezi Museveni abeera avuddeko
katusabe mukama tugenda mu kigambo kye kitukuvu jangu okusomesa ibize batabani bone bawalabo ekigambo kyo kibere kiramu kibale ebibala n'ebibala byakyo biberewo nanga oluvannyuma lw'okubuulira abalala ne mukuba atasaanira mu linnya lya Yesu amina. Tukole ki? Ekyokola weekiri oba tekiriiwo weekiri. Bannayuganda ffenna kati we tuli tulina okutuula tusooke twerowoozeeko tuli ki, tusooke twerowoozeeko mu ggwanga lyaffe bwe tukulemberwa bwe tulina okukulemberwa, bwe batusolooza emisolo bwe batubbiza gavumenti lyekola lyeyina okukola. Tulina kati kusoka kwerowoozaako, tusoke twefumiitirizeeko, kino nno kigenda okujja. Omala kuteeka bintu byonna wansi, tusoke tulowooze ku Uganda, tulowooze ku future y'abaana baffe, tulowooze nnyo nnyo we tulaga. Bwe tutasooka wewawe, eyo ye step gye tulina kati okusooka okukola, twerowoozeeko. Ekyo bwe kigaana wano abasajja bwe batutwala, bwe tuba tutuuse okubanga ffe tulina okuviira, ffe tulina okuviira ekitoogo, ffe tulina okuviira kasasiro, ne babamenya olw'ekitoogo, ne babamenya n'olwa kasasiro, bajja bamenya n'olw'ekirala. Bwe tubanga ffe abakungubaga ate ffe tubonaabona, wali obaddeko omuntu yenna ne bw'oba toyagalwangako nga toyagalwangako, waakiri bw'ofiirwa owulira wa akantuntu, bambi bambi omwana ono bambi ab'ekitiizi tebakifunye. Katusaasira ow'ekitiizi yamenyeddwa ennyumba ng'eyiye nga bagibuutikidde n'abantu be, naye abadde abeerawo ne muganda waali wali, kati eya muganda we yafise eyamusuzizza ebiro bibiri, kati ate nayo gureede egimenye. Tusooke twerowoozeeko tubeere abannansi. Ekyo Museveni yakitubbako, tetukyali bannansi, mbabuulira. Yakiteeka ku National ID. Tulina kusooka kukola ki? Kwerowoozaako. Bwe tunaamala okwezuula, wali onaddeko mu mbeera n'osooka ne weebaka ku buliri bwo. Nyina headmaster wange oyo yansomesa secondary gwe bayita Sebaggala, ye yampa ekintu ekyo, ye yanjigiriza ekintu ekyo, yangamba bw'obeeranga ng'oli sitaaka ng'olaba tolina solution, genda ku buliri weebake, genda ogalamire kyabugazi ku buliri osirike, olowooze ku mbeera ojja kuvaayo ng'olina solution. Genda oyingire obuliri bwo weebake. Era nze bwe mba ngenda okwebaka, neebaka nnyina peeni yange wali n'olupapula, kuba mba nnyina bye ndowoozaako. Ogenda okuwulira ng'odivelopinga ebintu mu ggwe, kasita obirowoozaako, genda okulaba nga omuntu w'omunda yeetaggulula, nga yeetaggulula, ng'otandika okudibeetinga, ng'ogiraba oti ng'onootinga ekintu, ogenda okulaba nga ky'obadde oyita ekizibu kiweddewo. Naawe kigezeseeko olabe. Okwerowoozaako n'olowooza ku mbeera gy'oyitamu kintu kikulu. Bannayuganda tukikole, wulira. Leka nsooke wano mu Bakolinso ekyokubiri, Abakolinso ekyokubiri essuula 13, Abakolinso ekyokubiri essuula 13. Muwulire bulungi. Essuula 13. Kaakano njija gye muli omulundi ogw'okusatu, mukama k'abajulirwa ababiri oba abasatu, buli kigambo kirinywera. Nalaalika era ndaalika nga bwe nakola bwe nali eyo omulundi ogw'okubiri, era ne kaakano bwe ntyo nga siriiyo. Mbagamba abo abaayonoona edda n'abalala bonna nti bwe ndijja nate sirisaasira, kubanga
Pawulo yali alina ebintu bye yali agamba Abakolinso, n'agendayo n'abibabuulira, n'abatangaaza ku by'okukola, n'abawandiikira n'ebbaluwa eyasooka ey'Abakolinso, byonna n'abirambika. Embeera ne zisigala nga weeziri. Omulundi ogwasembayo mu Bakolinso ekyokubiri, kuba ezo zonna bbaluwa ze yabawandiikira, n'abagamba kati mmwe mbabuulira omulundi guno ku nsonga ze mbadde njogerako ebbanga lino lyonna, kati mbabuulira, nnyimiridde wala nga mbabuulira, naye lwendijja nja kuba mukambwe. Mbabuulidde nejja nga waliwo n'abajulizi ku nsonga zino. Ebintu bye njogera biriko abajulizi, birina okunywera, kubanga ensonga ze mbabuulira za mazima. Ekitegeeza nga Kristo ayogerera mu nze atali munafu eri mmwe, naye alina amaanyi mu mmwe, kubanga yakomererwa olw'obunafu naye mulamu olw'amaanyi ga Katonda. Kubanga naffe tuli banafu mu ye, naye tuli babalamu awamu naye olw'amaanyi ga Katonda eri mmwe. Mwekebere mwekka, obanga muli mu kukkiriza. Baali balina debate ku Yesu, nga waliwo abalinga ndowooza abatamulaba, nga waliwo abataamutegeera, nga waliwo abataategeera kye baasenza, kye bakkiriza. N'ababuulira amaanyi ga Yesu n'okukola kwe n'ekyo kye baasembeza nga tebakiraba. Nga nammwe bwe mutalaba Uganda leero, Pawulo n'abagamba Yesu w'ali era akola, ate era yabannyonnyola Yesu wano mu ngeri genda osome ekyawandiikibwa ky'ebintu bingi Mukama gy'abbi kubikulira. N'agamba bw'ati, bwe muwate mumulaba munda muggwe mummwe, musooke mmwe bennyini mwekebere. Ye vidiyo y'olwaleero kati, mpulira ng'empanji ngitemye ekimala. Musooke mwekebere mmwe bennyini, Yesu w'ali naye temunnamuzuula. Ali munda mumwe naye temunnaba kumuzuula, mmwe mwekebere kye mwakkiriza, mwakitegeera? Kubanga ayina ebimufuula okukola munda mumwe, mmwe mutabikoze ne mutamulaba. Uganda y'amaanyi, Uganda ngagga, Uganda etwagala, Uganda etubeereddewo, naye ffe muffe munda muffe, Uganda ey'omunda muffe mweri. Abanyarwanda baatutwalako batya Uganda eyaffe okubeera eyaabo? Aba basajja ba Kabano balina ekintu kye baakola kye baateesa mu Kabano. Buli munnayuganda yenna nga munnayuganda nga si waabwe gwe bakozesa, bongera omumukuutira n'omumusomesa nti akolera ggwanga, era ne bagamba tebamuwanga ssente ezimala, babeere ng'amanyi nti buli bye bamugamba okukola akolera ggwanga. Ky'ova olaba osanga Kiwanda nga Kiwanda akunnyonnyola okukolera eggwanga, nga Kasasiro yassa abantu, naye nga Kiwanda akunnyonnyola engeri gy'akolera eggwanga. Ebyo biri mu Kabano, eyo nkola eri mu Kabano. Babatimbe bbula, babakolera emirimu gyabwe, bagiguse nga tebafunyeemu